Naluyimba Esther, Captain Uganda Martyrs Women Football Club. Kyamukisa mubi twasula omupiira gwa olira nga tuli esoroti, naye ensobi ze twakola tugezezzaako zitereeza mu training tubadde naye ennaku ebbiri, nga tusuubira nga tugenze omupiira gwa Rines olunaku lw'enkya tugenda zitereeza. Rines si ttiimu nnafu kubanga naye ku lwokusatu yagwa amaliri ne Chicoprate ttiimu etukulembedde mu liigi. So nsuubira tunaa tugenze mwogo mupiira teri kunyooma, teri ttiimu nnafu mu liigi, era nga nsuubiza abagizi baffe tubonera obusatu tugenda kumawo nabo. Lye twalema okukola mupiira gw'oyira kwali basirikazi baffe tebalina mutima ogwo kulumba. First half twali slow nnyo nga tetulumba, naye nsuubira mu Rines tugenda kyongera mu kitereeza. Tugenda kutandika okulumba kuyisa esooka paka kwesembayo, tetugenda zukka buzukusi. Kisa weguli gw'amaanyi nga tumaze okuwangula omupiira gw'enkya, okugenda otulaga otuwa ekyokukola.